Atendeze bwenyo agulumizwe namugeka chwa menembe mwangu naga musinze nga mwangire wago ogami ntwe nakuje batambuliza nge musongazo ogenda yokono kula ye mikolo okuma ebiyo to no gabala ebiyo okunywa bwengoba nyogere wavai white na kubiri nofuna obaka ngolabo ina woli mu koti nga one banu bo ina bo nga mukaga nga bali mu uniform eyabasibe ya chenvu chokka obo kyali awo babo basereta ezireta abantu ziba yuwane nga basibe nebo na bajanga basibiddwa camping babiri nga bagasse omulimu kumukono kati obo kyali awo zinjane ekuluma mukyali mukono gano gabanne mu furugo furume muko olufuna ekyokulya bufuluma nosali kubo otekubula ogwamu nga lisala mu musazi bosale kubo nosanga omuzeeyi oyo nabakubya gamba yotajajukira bulungi oluvannyuma ne bawembwa embwa eyo nejja nefuka naye yafuka ogaye nti waliwo olulinganga olubugo olwaliriddwa kika watambula embwa eyo yakulembera n'ogoberera olinga goberera embwa obaka buno obutegeera muki ebyo yakumanya kiki bulimu ekitundutundu kye wakola eky'omukolo gwe wakola jjajja we yali akuddamu wagenda ku mbuga ya muntu embuga eyo etudde mu buzaale n'okuma ebyoto n'okola n'emikolo gy'okolayo jjajja wakuddiza obubaka kuddiza obubaka bunaku bbiri nga ziyiseewo ng'akulambula eno nambiko ya jjajjaawo gy'akuwa ekkooti ewozesebwamu emisango etegeeza ki obwo bulamuzi kyokka obulamuzi obwo busobola okukuta ate era n'okusiba bonna abaaliwo bonna baloli nabo baali basibe bali mu yunifoomu y'abasibe gwe nga toli musibe toli mu yunifoomu naye nga olina abasibe abo abantu b'oli nabo bonna bonna bategeeza kintu kya bajjajjaabo bajjajjaabo ba mizimu egyo mizimu gyewammwe gyonna ebiseera ebisinga emizimu gibanja oba amabanja ga lubaale gatandikira mu bitundu bya mirundi mingi bajjajjaabo abaasooka bataakola baba banja era bawozesebwa gwe mulonde agenda okutereeza ekitundu kya bajjajjaabo basala babanjako ge batasasula agaasigalira kyokka bawozesa basonga mu ggwe nti gwe ogenda okukola gwe mulonde kintu kiranga b'olimu bonna bali mu yunifoomu yaki y'abasibe naye gwe toli mu yunifoomu y'abasibe era kuwena n'ekitundu kigande enjala ennuma ogenda onoonya ekyokulya enjala eno kyeki enjala eno kyeki lubala tuka ekiseera n'akubanja oli ekitundu ky'abanja mu bika byaffe n'abanja emirembe atuka ekiseera oli okola kaasira oba katakola kaasira kiba kiri okola kaasira n'atuka ng'alina kubisa busungu oba maanyi okusobola okukutegeeza osobola okutegeera ekintu kyakugamba osobola okuteeka mu nkola ekintu kyakugamba osobola okukitegeera y'enjala eno ekulumye era n'ofulumamu ogende ofune ekyokulya kyokka bw'otambudde otuse mu kkubo mugukidde kubo kyeki kubo kyeki ensonga zonna eza lubaale kabe ku buzaale kabe ku butonzi lubaale yenna akulemberwa kkubo komuntu yenna alinya kkubo gulukufu alinya bulambulukufu kumugusa ku kituufu sooka kwa lubaale kumugusa kino kiteeza kkubo era kintu kyogukiddemu eyo nambiko ya jjajjaawo naye mu kkubo w'otuuse libadde lisalamu busazi ogambye tusanzeewo omuzeeyi oyo tumuyita ani era n'omutegeeramu otya omuzeeyi oyo jjajjaawo bonna bali mizimu ejja bajjajjaabo kyokka no n'omuzeeyi era muzimu ogwa jjajjaabo mizimu ino jjajja giba n'emitendera oba n'emyaliro gye gituulako eri omuzimu oguyitibwa omuyanja nsonga tuyita omuyanja muzimu omuyanja guzimu gwe n'ebyama bya lubaale w'ekika kyammwe ye muzeeyi ono nga sena atuuka ku muzeeyi ona kyemubuuseemu ye bbaasi ziri ezireese abantu bonna nga bali mu yunifoomu z'abasibe ngaera bonna basibiddwa ku mukono abantu abo gy'emizimu gyewammwe emireme n'emirembe gize giremerera okukola ensonga za Kabaka era nga gisibwa emizimu gize gisibwa entambula ya bbaasi entambula ya Kabaka kyokka eti etuddemu ekituli ky'emyaliiro tuddemu bwa Nnaalongo tuddemu bwa Ssaalongo etuddemu obulongo ntambula yaani ntambula ya Kabaka etudde ku myaliiro ekitegeeza emyaliiro ze bbaasi zino eziyiwa abantu bano beziyiwa ekyo kitundu kya busungu walumba asomba kitegedde ekitundu kidde mu nnyingo ya walumba asomba ekitundu bwe abayiwa abantu bavaamu ne bonna basibiddwako bali kuki bali ku mpingu ku mikono gyabwe emikono kyeki ekitundu kyonna eky'omuntu ekisinga okuba n'omugaso okukolera ebisigadde byonna gy'emikono kisobola okuba nga kyekirina okukuliisa okuweereza okukolerera
Chokei mikono jitula mbuyinzo bwa mayembe ge mayambi. Ekitundu kino kokola nako kuuma. Kitula mu kitundu eki ekyemikono. Ekino kokola chokachi sobola okuvaako. Tegedde. Newe kanga byona byokola byonna bisubire merula mu kkubo. Ogeza ko bako ne kyoka nga tewali kiseetuka. N'ekimu gy'emikono nga bisibe. Tegedde. Ne bw'olaga wa nga tosobola kugusa kinsonga yonna ng'esigala mu kkubo. Emikono nga misibe. Ekitundu ky'emizimu egyo. Kabaka gye yasiba. Era gye gitwalira mukozesebwa. Ku kkooti kwe baleteddwa. Kkooti bulamuzi. Tegedde. Emizimu gyonna gikozesebwa. Ennyingo n'eyo ekolera kuddala etula mu nnyingo ya Ssewamala. Kyokka ennyingo ya Ssewamala gye tujogerako etudde ku lubereberye. Tegedde. Etudde ku ki? Ku lubereberye. Kye kitundu nnyo ky'olabiddemu kino bw'otuuse mu kkubo. Wali ansa yo njagala ojja kata ono njoke njiyo kata ake mu kkubo. Omusajja ono jajjaawo omuzimu gudde muyinzo bwa muyanja. Kyokka omusajja ono gyebagala byotategedde byebino byotamanyi. Byotamanyi byebyotategedde. Ye mbwa enene mwe tudde mutundu bitundu bya mirundi ebiri. Ebidde mu kitundu ekyolubereberye wakabaka buno obwa bulamu oba obw'emirembe obulamu bwe balamu gy'emirembe. Wakabaka buno bwa ddungu. Kabonera akatudde ku lubereberye. Gwe mwale gwa jjajjaawo gwe bakulaga gwe tudde era oguli kusumulula. Okufuka kuno efuke ku lubugo eru nabo olubugo efukeko kabonero ka kusumululwa. N'omwaliiro ogwo oguli kusumulula mwaliiro gwa lubereberye gwe guli kusumulula. Eyo nambi kwa jajjaawo gy'akuwa. Etegeerekeka. Omwali ogw'olugoye olugoye olwo oba olubugo kitundu kya muzimu. Tegedde. Kitundu kya muzimu. Eyo eky'olubugo. Naye olubale lwaliridde wansi ogwo mwaliiro mulambo gwa jajjaawo. Guli kusumululira ku lubereberye. Gutudde ku lubereberye. Lubale watudde ku ki? Ku lubereberye. Era ky'olaba nti embwa bw'etambudde y'ekulembedde nawe n'ogoberera. Oli mala goberera. Olimala kutegeera, olimala kwe kumanya, jajjaawo akulambike, olokotegeere butya bw'olimala ensonga. Lubaale ono atudde ku kitundu kino abyannabyewanga, yeekola yekka, gw'ogobera bugoberezi. Kitundu kirabika gw'ogobera bugoberezi. Kakasa nti obaka bw'omubuzeemu. Ewaawo.